Abantu abasinga bakozesa enguudo mu ngeri ez'enjawulo nga okutambulirako n'ebigere oba okuvugirako ebidduka nga tebafuddeyo kumanya migaso gya bintu nga obujaketi obutemagana oba reflector jackets. Olwaleero mu mboozi yaffe ekwata ku ntambula n'ebidduka tutunulidde emigaso gya reflector jackets ku nguudo na ddi lwe zirina okukozesebwa. Amyuka omuduumizi wa poliisi y'ebidduka mu Kampala n'emiriraano Israel Wambiso annyonnyodde ku bika by'abantu abasuubira okwambala reflector jackets zino nga muno mulimu n'ab'ebigere olw'ensonga ezitali zimu era nga waliwo abalina okuzambala nga kyabuwaze so nga abalala kyeyagalire. Ekyambalo kino kiyamba abavuzi ab'ebidduka oba omuntu yenna omukozesa ow'ekkubo okulaba nti asobola kulengererwa ewala. Abavuzi ab'ebidduka nga pikipiki basaana okubyambala. Abavuzi ab'ebidduka nga bugaali maanyi ga kifuba basaana kubyambala. N'abakozi bonna abakola nga ku nguudo oba mu bifo sites katugambe construction sites. Ayongedde n'annyonnyola nti reflectors ezambalwa zirimu ebika nga ojjeko obujaketi. Oba tosobodde kwambala ekyambalo kino ekitemagana oyinza okwambala ekyambalo nga ekirina kala eri reflective katugambe oba white oba oluusi yero. Ebyambalo bino birina kala ezikola ki ezireflecting. Waliwo obuntu reflectors obusobola oluusi okwambalwa nga ku bigere oba ku mikono bugenderera abantu abavuga obugaali buno maanyi ga kifuba ku gaali buno emabega kuliko reflectors oba oluusi ne bambala obugaato obusobola okukola ki ku reflecting nti bw'aba atambula ow'ekidduka bw'amukubamu amataala asobola okumanya nti mu maaso eyo waliyo ekintu ekigenda mu maaso. Wambesa agamba nti ekiviirako abantu abamu obutayambala reflector jackets zino bunyomi obutamanya saako n'okwesuulirayo gwa nnaggamba butya kubanga osanga omuntu alina reflector naye agitadde mu kaveera ali kutambula nayo ali n'atamanya nti reflector eno bw'atambula nayo eba ekola ki emutaasa oba oba bunyomi oba bulagajjavu. Asabye abantu bonna abakozesa enguudo okugoberera amateeka kubanga bonga poliisi y'ebidduka bakola butaweera okusomesa abantu bonna. Tube nti twekubiriza nga nze sinakukubiriza weewaawo obuvunanyizibwa bwange okukubiriza naye gwe kennyini naawe weekubirize kubanga w'ogenda okufunira akabenje kano nze oluusi siriyo mu kiseera ekyo naye bw'ofuulira okulabulwanga kuno kitwale nga kikulu olabe nti alindirira ku lwokutaano olujja nga tutunulidde reflectors oba ebitemagana ebiri ku nguudo. Nze Ismail Nsubuga ku Rabukede TV.